kale mbalamusizaako muri mutyansubira muri bulungi nyo nze waswa Emma Gabrielio mikono jaffe nyongera okubeba zamwe n'abafuddeyo eri mama wa Kapesa ne famili ya Kapesa yonna abakungu bagira wamu nabo tongera okuba updatinga ku binagenda okuddako kano kalango kamangu bakirango nja kusaba Arafati Tone Jovia mwe mubadde Saudi Arabia era mama wa Kapesa mwe yayogedde konti mukozo omulimu ogw'amaanyi okulabika nti mukomyawo omwana oyo Kapesa okudde e Kampala nolwekyo nja kubakuwula bwe mba musobola mujja kujja ku inbox yange ku namba yange n'essimu eri awo ku screen 0755 10 56 55 so munonyeko njogereko nammwe waliwo ensonga twaba discussing korono n'abantu baffe obedde abambuuza ebibuzo bingi on what exactly happened there mutongere tu updating ku bivudde side zeyo n'ensi eyongere okubasiima ku mulimu gwe mukoze okutaasa okukomyawo omugenzi n'okuza omubiri ogwo nja kwebaza n'omuyimbi Mr. Uganda wayimbidde Kapesa akayimba akawumula mirembe akayimba ku kalungi nnyo nja kabalekeramu ono mukawulirizeemuko ne ku YouTube channel ya Mr. Uganda nu akayimba ako yakataddeyo mugende mu subscribing ku channel y'omvubuka oyo omuyimbi Mr. Uganda nuhu bambi webale nnyo gomu ku bannayuganda bali presentinga Uganda Saudi okuli ku kyeyo yimba okola niyate bw'oyimba okola emirimu gyono oyimba n'osigala nga promotinga talent yo which is very very good and great so nuhu nkwebaza osobodde okubanga oteeka mu sente n'ogenda mu studio n'okola oluyimba mwana wa mama sitindu kya bulijejo kulwa munnayuganda muno webale nnyo beddala munonye kayimba ko mukawulizeemu nu keyayimbidde Kapesa kali ku channel ye ya Mr. Uganda nuhu o subscribe ngecho tukacho inzo mudiza naye webale nnyo mutima gwo mulungi ne bannayuganda mwinaje musinziira okubanga muyamba bannayuganda bannamwe babeera bali mbizibu naye nkubiriza Tone Arafati Jovia omu ku manonye ko minibox jangu minibox ntere message ongame etize Tony obanza Arafati obanza Jovia mwembadde ku nsonga za Kapesa gabira bidako Kapesa tumusubira lero okubanga tuka sawe nantu jamuli savinga byonna buli moment ekwatagana ku kuziika paka gye binagwira tujageza ko tuba tuuseeko yatongera bakubizwa na Uganda yonna gye muli ku mawanga mubeere seefu faayo ku bulamu bwo bagamba Mungu yagera naye naifu okulaba nti Mungu takugerera ofeyo osobola okubanga munange wekumako oleme kubeera nga munange ofuna accident n'ebisigadde kubanga obulamu bwe bugaga kamulekera akayimba ka Nuhu Mr. Uganda mukawulirizeemu ate mutwale message eyo mu spreading ne walala nze waso Emmanuel era mbajjukiza nti ngenda kuza omwezi 13 tuli January tuli wa Spice Diana Cricket Oval Concert Lugogo Wumula mirembe Kapesa wafe wumula mirembe Wumula mirembe Mukama Katanda kulamuze ekisa Makede ngolu nakolu lala Mumasanywa makambwe Laba jelu ungerede mama Amaziganga gampitamu Wumula mirembe Kapesa wafe wumula mirembe Obadde muntu mulamu Mukama Katonda kulamuze ekisa Mwenzi jukire mbozi jetwa nyumyamu Amaziganga gampitamu Ebiroto bitwalina Laba webisanawo Omukwano mungi gwetwalina Mukasera katono ddala Luda weyo jolaze Mukama Katonda kulamuze ekisa Obadde muntu mulamu N'olusingo manyi n'okuyamba Dosa sola mu bantu abakadde n'abatonga tobalekerera Olijukirwanga ku mitima gyaffe olijukirwanga oh olijukirwanga ku mitima gyaffe olijukirwanga Wumula mirembe Kapesa wafe wumula mirembe Wumula mirembe Mukama Katonda kulamuze ekisa Wumula mirembe Musa wafe wumula mirembe Wumula mirembe Mukama Katonda kulamuze ekisa
Aba tukuza mwatu gamba Emiti emito jejigumia echivira Katinda banga vya chuse Katijeji sana wo Engana neme kwa nojikuwa wo kucheyo Awatari ayamba Muli jukirwanga Omiti majafe Muli jukirwanga oh. Muli jukirwanga Bahasola Muli jukirwanga Mole jukirwanga baganda bafe mu mole mirembe chobe umura mirembe musa umura mirembe kapesa wafe umura mirembe umura mirembe kapesa wafe umura mirembe umura mirembe kama katonda kula kusechisa umura mirembe musa wafe Mumula mirembe Kama katonda kula musechisa Mumula mirembe Kapesa wafe Mumula mirembe Mula mirembe mukama katanda kula muzechisa Lwakede ngolo na kolu lala Mumasanyo wa makambwe Laba jelu ungerede mama Ama ziganga gambitamu Mula mirembe kapesa wafe Mula mirembe Obade montu mula mu Mukama katanda kula muzechisa Mwenzi jukire mbozi jetwa nyumyamu Amazi ganga gampitamu Eviroto bitwalina Laba webisana wo Omukwano mungi gwe twalina Mukasera katono dala Luda weyo jola ze mukama katonda kula muzechisa Obadde muntu mulamu Nolo singo manyino kuyamba Dosa sola mu bantu Abakadde n'abatonga tobalekerera Oli jukirwanga omitima jaffe oli jukirwanga oh oli jukirwanga omitima jaffe oli jukirwanga Wumula mirembe kapesa wafe wumula mirembe Wumula mirembe mukama katonda kula muzechisa Wumula mirembe musa wafe wumula mirembe Wumula mirembe mukama katonda kula muzechisa Aba tukuza mwatu gamba Emiti emito jejigumia echivira Katinda banga vya chuse Katijeji sana wo Engana neme kwa nojikuwa wo kucheyo Awatari ayamba Muli jukirwanga omiti majafe Muli jukirwanga oh. Muli jukirwanga bahasola Muli jukirwanga Muli jukirwanga baganda bafe Mumule mirembe chobe Umula mirembe musa Umula mirembe Umula mirembe kapesa wafe Umula mirembe